Bannaffe, tukulisa nnyo abayisiraamu olw'okuyita obulungi mu mwezi guno omutukuvu ogukomekkerezebwa n'okutuukiriza empagi enkulu ennyo mu ddiini y'ekiyisiraamu ey'okukola hijja wamu n'okujaguza Idi Adha ey'okusala ebisolo. Twebaza bonna abalamaze Maka ne Madiina nga bwe kiragirwa okukolebwa buli muyisiraamu eyeesobola. Tusaba Katonda n'abo abakyali mu kulamaga ababeere emikolo bagimalirize bulungi badde mirembe okwa boobwe. Twongera okwegayirira Allah amalewo ettemu obutalumirwa nsi n'obutafaayo ku mbeera enzibu ennyo omuntu wa bulijjo z'ayitamu ensangi zino. Tubagaliza Idi ennungi. N'ateekako omukono Ronald Muwenda Mutebi II Kabaka. Allah.